jamu uniform ekyo nkiganiddewo ng'ensi yonna eraba Aryan skin jamu uniform ekyo nkiganiddewo ng'ensi yonna eraba Aryan skin jamu uniform bw'oba oyagala genda mu training tulina training school nyingi nnyo ayingira amagye okujjako nga waliwo ekiwandiika ekiraga nti ye alina okubeera mu uniform bw'aba yagenda ekyankwanza waliwo uniform gye bagabayo eya green plain bagikolera jinja abeera mumadowadowa jamu kombati yaffe gijeemu ninabaana bawagira Aryan skin obaolya bamwogera naye bamuwagire nga tali mu uniform bamuwagire nga talina ganga emuwerekerako okulwana n'abantu abalala tetubikkiriza era nsaba ab'ebyokwerinda bakiyingiremu ng'obudde bukyali nga tekinnaba kusamba ekizimba tekinnasamba ddagala abo abantu tebaddamu kubakkiriza kukola bye bakola waliwo ennaku zino bye bayita ebigaali ebigaali bino bitambulibwako omukululo gw'abantu nga bangi naye nga kiteeberezebwa okuba nga bayaaye kubanga bangi obusimu bwabwe bugenzi kati beekozeemu obukundi nsinkana bibeera bityo mu ggwanga lyattu so bannayuganda bangi beeraliikirivu era nga bagamba nti ekinaavaamu kiyinza obutabeera kirungi nga kiviiramu wano mu Uganda wano waliwo gwe bayita alien ski wano so balina obukundi bwazi so simanyi mwenga bali mu security kye muyinza okwogera ku bino kakati oyogedde ku kigambo ky'abayimbi baserebu webabayita abayimbi be baserebu nze siri serebu n'atali muyimbi asobola okuba serebu tubayitaga jeno mukyala akyasoose wano mu Uganda kakati nze njagala kulabula n'okuwoninga abayimbi bafa balungi mwejjeeku oluntu lwemwetaddeko olw'okwepankapanka olw'okutambula n'abantu nze sigamba nti bayaaye be batambula nabo naye bwe baba tebasobola bakontrolinga babejjeko tewaliwo nsonga lwaki okujjako ng'agamba nti agenda kuyimba ti abo bonna batambula nabo bayimbi naye balina okubehavinga obulungi tetwagala bintu bwe bityo mu ggwanga temutwonoonera ggwanga lyaffe gye twalijja tumanyiiyo tetubyagala ebyo bye mukola era sebo nga bw'okyogedde bwe nsituka wano ŋŋenda kwogera ne bekikwatako bwe kinaaba kiremeredde nja kikwasa abakulu abasingakoawo nange nga mwendi mubo tekiddamu kubeerawo nti gundi oyo mutabani wange Aryan skin yegayiridde abantu be mutasobola kontrolinga temutambula nabo ate otambula nabana abantu obatwala wa ojjukira lumu besigi yali atambula n'abantu ng'agenda mu banka neweebuuza omuntu bw'oba ogenda mu banka ne waba agenda kujjayo biliyoni 300 ekikutambuza negganga eyo kinewunyisa bagenda ne babeera awo bamanyi kye balina okukola kati wojjaba oti n'oyogera ne bagamba nalwesi yayogedde katwino ne babagamba n'obagamba ffe twandibadde tetubakwata naye nalwesi yagambye bwe batyo bwe bagamba ku muzzukulu oba mutabani wange sipapa nze namwogerako neŋŋamba lekerawo okweyisa bwatyo ne bamukwata kati babeera bamugamba twandibadde tukuta naye nalweyiso nze nyingirira wamu ebyo omuntu oyo ye jeno nalweyiso alabudde Aryan skin okugyamu ebyambalo by'amagye Aryan skin alabiddwako emirundi mingi ali mu bibinja by'abantu naye ng'ayambadde ebyambalo by'amagye ate nga ne ku Fangorn Forest alinawo abasecurity abamukuuma era nga nabo bannamagye ekirowoozebwa nti obaoliawo be bamuwa n'ebyambalo ebyo bwe batyo bamulabudde nti ajjemu ebyambalo by'amagye bw'aba anaayagala emirembe mu ggwanga Uganda naye nga bisooka bwe bityo bayinza okuba nga bakyogeddeko bagenda kuyita ennaku 3 owulire nti omusajja ono akwatiddwa bagenda mugulako omusango gwakwefuula kyatali kubanga bw'oyambala ebyambalo by'amagye oba weefudde ow'amagye naye ate nga toli w'amagye bamusabye nti ekyambalo ekyo bwe kiba kimunyumira si musango okukyambala wabula agende mu training sukulu z'amagye akikolerere asobole okukifuna n'olwekyo akyambale nga tekiriiko kabuuza konna waliwo ennaku zino bye bayita ebigaali ebigaali bino bitambulibwako omukululo gw'abantu nga bangi
Nainga, kiteeberezebwa okuba nga bayaaye, kubanga bangi, obusimu bwabwe bugenzi, kati beekozeemu obukundi, nsingana bibeera mu bityo. Mu ggwanga lyattu. So Bannayuganda bangi beeraliikirivu era nga bagamba nti ekinaavaamu kiyinza obutabeera kirungi. Nga kiviiramu wano mu Uganda? Mu Uganda wano waliwo gwe bayita alien ski wano. So balina obukundi bwazi. So simanyi mwenga bali mu security kye muyinza okwogera ku bino. Kakati oyogedde ku kigambo ky'abayimbi baserebu bwe babayita baserebu abayimbi be baserebu nze siri serebu n'atali muyimbi asobola okuba serebu tebayinzaga geno seri kya geno serebu kuba ye geno ye geno mukyala akyasoose wano mu Uganda kakati nze njagala kulabula n'okuwoninga abayimbi bafa balungi mwejjeeko oluntu lwe mwetaddeko olw'okwepankapanka olw'okutambula n'abantu nze sigamba nti bayaaye be batambula nabo nebe baba tebasobola bakontrolinga babejjeko tewaliwo nsonga lwaki okujjako ng'agamba nti agenda kuyimba ti abona batambula nabo bayimbi ne balina okubehavinga obulungi tetwagala bintu bwe bityo mu ggwanga temutwonoonera ggwanga lyaffe gye twalijja tumanyiiyo tetubyagala ebyo bye mukola era sebo nga bw'okyogedde bwe nsituka wano ŋŋenda kwogera ne bekikwatako bwe kinaaba kiremeredde nja kikwasa abakulu abasingakoawo nange nga mwendi mubo tekiddamu kubeerawo nti gundi oyo mutabani wange aliyanisikegayiridde abantu be mutasobola kontrolinga temutambula nabo ate otambula n'abana abantu obatwala wa ojukira lumu besigi yali atambula n'abantu ng'agenda mu banka ne weebuuza omuntu bw'oba ogenda mu banka ne waba agenda kujjayo biliyoni bisatu ekikutambuza n'egganga eyo kinewunyisa bagenda ne babeera awo bamanyi kye balina okukola kati wejjapo ti n'oyogera ne bagamba Nalweso yayogedde katwino ne babagamba n'obagamba ffe twandibadde tetubakwata naye Nalweso yagambye bwe batyo bagamba ku mutabani ku muzzukulu oba mutabani wange sipapa nze namwogerako neŋŋamba lekeraawo okweyisa bw'atyo ne bamukwata kati babeera bamugamba twandibadde tukuta naye Nalweso nze nyingirira wamwe ebyo omuntu ayizaomanyi babeerawo ne bagamba oye tebamukwatako omanyi wa state house kigwe batakwatako n'owa state house ateekwa okubehavinga tuva ekyo nkigaaniddewo ng'ensi yonna eraba aliyani skin jamu uniform bw'oba oyagala genda mu training tulina training school nyingi nnyo aliyani skin jamu uniform bw'oba oyagala genda mu training tulina training school nyingi nnyo ayingira amagye.